Kyembuuza. Time to scrutinize. Tokyakoleke. Magazine AK47 baba amasasi ameka? 67. Vinka abakuyimirirawo nandimulazayi caliber. That is why ladies fears been in Kampala, because I'm a person who is fully charged. 79% of Ugandans fears Museveni and fears me. Why? Genda osome akatabo kange. Katabo ki? Musogera nyuma. Hey! Gwe tobere gwe buli naye obuzibu bugira. Kyembuuza, tokyusa ku suuti eno gyeri mu luyimba lwa Spice Diana, tokyusa ngoye? Eh, kasa nkyusa obwongo. Kati gwakyusa engoye ng'obwongo bukadde, software wuuyo wabasoga. Babuulira. You want to lose this nation. Ah, ah, Babuulira. Eh, Ekiti. Why should A Pass fight with Josted? Because omu Mutooro, omu Muganda. Muzibu. Between the brain of the Baganda and brain of the Batoro, which is the stupidest one? Ah, badde ttaano banna. Oba azimbye ku mmeeza ya nnyina. Kiki ate? Mummies boy. Bitya? Empale zonna zikuwoleza. Yes, mummy. Don't play with us. Museveni. Kyova olaba kiri bwe kiti, mbabuuza nti ffe wabayimba ennyimba z'omukwano abawaana kati so babawaana basajja bano? Awanya kati mbaawo. Kati sawanika. Ate abadde ki? Kati is the reason why Donald Trump is calling shit all countries for Africa. Atya? Ku lwaki? Because if we're drawing the pictures of people from Chad, Southern Sudan, Northern Uganda, who were afflicted by the wars, okuba kifaananyi kya Kats batuwa obuyambi. Why? Kyemuteekayo mmwe mwe abali mu gavumenti. Mbabuulira. Naye ensonga eri Every time mulina okugobera politics bwatambula. Ate. Kyova olaba Mowzey Radio baalinya yamukubye Mowzey Radio. Yamukubye mbu omusajja sanyi ba Mbabuulira, kino kiwendo okumalawo bweniali. Ani yatanda Yasu ku mapeesa? Ani yatanka oyo oyo? Ani yakubye gundi omutwe? Radio. Gagamel. Kati ate ngemukubira ki? Mbabuulira. Because wizards Mowzey Radio has been supporting NRM for all these years. Kati baagala bakuba bamalewo, batulekere bawalukaga abawakanya gavumenti. Mbabuulira, even if you fight NRM, NRM tefightingika. Ah, Museveni gavumenti Kyova emuleme. olaba kiri bwekiti. Mugume ne Museveni. Museveni gavumenti emuleme. Mugume ne Museveni. Olaba Sokoleke. Nabagamba nga ndi wano nti if you chase Besigye out of Museveni, out of the parliament, noleta Besigye, obanga agobye Vinka nowasa Irene Ntale, ngaso njawulo ki? Enjawulo weeri. Bonna tebambala mpale. Abadde mu mpale wano. Ogirabye? Eh? Kabadde munda. Omulabe ng'asinda netoolo byebimwasigaza. Bitya? Abasajja bavuga zipajero bitama omulimu kuyimba. Wekyanga kyanga bakyabatta babamalawo. Why? Batutta. Eh, ate ani abatema ebijambiya? Kadaga. Ah, teta ssebo. Teta ssebo. Ate awo twayiriza. Ate obanga agambye nti Abasoga tebasobola kukola mirimu gy'amagezi. Okuta mulimu gw'amagezi. Eh, ate osobola okutta nga oli musiru? Can you kill people nga tolina bwongo? You must be with the knowledge. That is why even having sex is for wise people. Kutya? If you don't tickle somebody, you don't get enough soup. Eh, Mpulira awo ndeese. That is why Lwaki ndi virgin? wise men like me can make Anita, ono Anita abeera wano, can make Anita a river of living water. Naye if you don't have knowledge, ogenda ogamba bannange eddungu salale nasanze kino. Kyogamba Okay. logic. Every lady fears. Naye gavumenti Museveni emuleme. Temulemangako. Museveni gavumenti emuleme. Genda osome akatabo kange omusekera nyuma bwe ndijja sembera omusate kumansukira. Wanje? Agamba, the public must get to know about Museveni's diversity. Abologence of the constitution in 1936 refers to the public, whereby all the Baba's accolades were mesmerized in the public. Obwongo buli bulongo. Museveni gavumenti emulemye. Sitani ashiroke eve mu bwongo obwo, otherwise tojja kutegeera information alimu. Museveni gavumenti emulemye. Akusomera akalala. Katabo kyako? Agamba. Katabo ki? Gamulengejja. Ayabambaire. This is the account of the Roman Empire in 1733. The public must get to know all the public accolades and other constitutional amendments in the public. Kitegeeza nti public kati egenze evudde mu kintu batagala erosion, eyingidde mu soil erosion. What is the difference between the alimentary canal and Gordian canal? Era byonna byogera naye nga lowooza gavumenti Museveni yeemulemye. Akusomera akakusatu kamusekera nyuma. Wanje? Bagamba nti if Pastor Yiga wants to associate with all the ships in his church, he must acquire the formula of bisection. Bisection means That we're going to use body mass. Where body mass? You start with bracket of multiplication and addition. Museveni is a very good mathematician. After subtracting the Baganda from the Banyankole, then the remainder is the Basoga. The Basoga are equal to this because the person who is poor is a dead person. Awo siwuliddewo bulungi awo, naye nga amaaso gali nti Museveni gavumenti yemulemye. Bw'eba mulabye, leeta nyoka afuge. Bannange. Bw'eba mulabye, jjanyoka ebusoga omuleeta afuge. Kitatta baddatta abantu alaba boda. Eh, si bwetyo. Etya? Gavumenti bwerwako ekimanya temukyagyagala, te mbabuulira. 218 nekiika mukubuli omulala ajja kulaba kibooko, mujja kulaba kibooko. Wanje? Museveni akimanyi temukyamwagala. Olaba ente azirabirira nnyo okusinga mwe because Lindako. How can you vote? Can you vote? Nze nonda myaka 25. Ensi bwetyo, omukazi bwagaana okugasiya amagulu, omusifimba evivi bwoti, kati kabasimba evivi mwewuunye. Lindako. Wanje? 2021 ogenda kumuwa. Ate 20 ate agenda kudda. Buuza akalu kanaabaayo. Kanaabaayo, kakalu. Ekibuuzo. Kanaabaayo. Agenda bakala katoloseero. Ate. Seeko kirombo, mugume mulabe Museveni ku YouTube, mujja kulaba ensi bwetambula. Nalindako. Mbabuulira. Tuddeko, Mbabuulira nti buli mulembe Mukama baako abantu bataakiriza. Kituufu. Ku mulembe gwa Nuwa, when the flood is inflicted this earth, kyebakola abantu munaana ne Nuwa bawonawo. Kituufu. Omulembe gwa Sodoma ne Gomora, when homosexuality had dominated this world, Lot yawonawo. Ku mulembe gwa Koni, ng'ali mu kusalako abantu b'engulu emimwa, Abiriga yawona. Tonight I wanna dance. Bonna balabye ku Comedy Files live show, bakakasiza. Mu butuufu binyuma. Era comedy show ya Wednesday eno nga tugalawo mwezi egenda kunyuma nnyo ku Theatre Labonita. Anti ekintu tukiwanise, kati kiri ku level ndala baaba, era tukuleetedde omwagalwa w'abangi alina waka yoya mungi. Olwo bacomedians basumulule mwe nga bamuseka enseko ezikalawo omwezi, ate nga zezisibula ne ba holiday makers. Kugambye kiri ku Theatre Labonita ku Lwokusatu luno sawa 1 akawungezi nga tusumulula, ng'okuyingira gumu kitundu vip 20,000. Mujja tugale omwezi n'enseko nga batunyumirwa ennongo ya mungi byonna mu Comedy Files live ku Wednesday eno mu Theatre Labonita, ng'ewagiddwa Inline Print Services ne